kani taxi. Dorini mutibwa. Bwato enakulwe ya gamba oruo kwa njula kwe chadachiru wa mazene rutuka. Irana ya njula omwana omulenzi Michael Chinene. Bweba imbira mu Golden Bandi. Onakulwe kuna Dorini Mutibwa ya tute Chinene ewaba za debe. Na mama njulira eroku kwa kananga wa mkiriza Chinene. Azaribwe mbutongole abere omwana tute Dorini Mutibwa potebo okutuka okufa. Ayimoni ya tuzo wa vila fitu wa muzende kankuhuzi kwa mafunda mnyaka kwa mmele kumange mmele mguwao inyaka kijimbo ugena funda mmele mnyaka ya vandu maiko wadu mnyaka kumogele kwenye mbali mwitano katika atano Chinenera ya weredua certificate Eraganti kakati atute Dorini Mutibwa mu butongole ayabadde Mutibwa ayambadde olugoye lwa flaga ya Uganda. Ko Chinene kukwasa ebbaluwa eno eraga nti ozaaliddwa maka muno agenda okutambula eri mu mutumba era tukuwa omwana waffe ono Dorini Mutibwa nakamatte okubeera mukyala wo okutambula leero mugende mukomagane mukabanga ezi wamu.